السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد يا بولوغاندا تكوميو آتي كوبيرانغا تجوكانيا ومنام غوفي ومرالا ألا وهو إيرانا غو غوي التيمم okutayammama mama okufuna wuzu okukutayammama tulina okufuna wuzu mu busiraamu kwa miyungeri bbiri okusooka okufuna wuzu nga tukozesa amazzi okwo kumanyikiddwa era kwe kumu kwe kusooka okubeera nga tuyiga mu mbeera mu misomo gyaffe egy'obusiraamu ate mwana wattu okufuna wuzu okulala kwe kuno okukutayammama nga kwo tukozesa ttaka tetukozesa mazzi tugenda okubeera nga tukulaba بإذن الله تبارك وتعالى التيمم mu kigambo kya Luwarabu kitegeeza القصد oba okugenderera ekyo vola bera nti Allah سبحانه وتعالى tugamba nti mu Qur'an ekitiibwa nagamba nti wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhi Allah سبحانه وتعالى tugamba nti temugenderera okubeera nga mwana wattu muwaayo ekyo ekintu ekibinga ate nammwe temusobola okubeera nga nammwe musobola okubeera nga mukitwala temugenderera alqasdu kyekyo Allah yakozesa ekigambo tayammam tayammam mu aya eyo naye ng'ate era ayagala kubeera nga ategeeza togenderera okubeera ng'okola ekintu ekyo wa shar'an naye ate mu ddiini yaffe ey'obusiraamu nga kye twagala okulaba gwe mulamwa gwaffe ogwaleero هو مسح الوجه واليدين بالصعيد الطيب على وجه مخصوص تعبد لله تعالى كوكبيرا nga mwana wattu osimula osiga kuchenyi ne kumikono wattu Allah subhanahu wa ta'ala ebiri osiga kuchenyi ne kumikono ebiri mwana wattu ala wajhi makhsus ngo kyo chikola nga edini ne yatuyigiriza تعبد لله تبارك وتعالى يتشونغو شكولانغا مبيري مبيري ياكو سينزا الله سبحانه وتعالى وإخلاص والله وشماني الله ياغنو كبيرانغا كساسولامو إمبيرا تتوكينو كبيراكو كولابا انتي points تتوكينو كبيرانغا تنوليدا كمولا مواغونو يسوكا حكم التيمم التيمم ودليل مشروعيته وكولا مولا كوكو تيمم n'obujulizi mwana wattu bwe tutunuulira gwe twesigambirako okubeera ng'ensonga obusiraamu bwagikkiriza tayammum mashru wa huwa rukhsatun min allahi azza wa jalla li ibadihi okutayammama lukusa era allah nga yatukkiriza okubeera nga tukikola eri abaddu ba allah subhanahu wataala wa huwa min mahasini hadhihi shari'a kyekimu ku biraga obulungi bwene eddiini ey'obusiraamu wa min khasaisi hadhihi lumma era bimu ku byeyawulidde umma ya nabi muhammadi ekibiina kya nabi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallama olw'obujulizi allah subhanahu wataala tugamba mu qur'aani ekitiibwa audhu billahi min ashaitaani rrajim يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون الله سبحانه وتعالى قرآن يشتيوه webanga mwana wattu mwetegeka okujja eri eswala muberenga munaaza ebyenyi byammwe n'emikono gyammwe mpaka mu bukokola bw'emikono baddu allah tabaraka wataala wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alkaabaini era musiimuule nemu mitwe gyammwe munaaze n'ebigere byammwe mpaka
mubukoko mpaka mubukongo vule obukongo vule bigere obunaze bigere ango funa wuzu mpaka mubife biwadu Allah tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yongira maso na tugamba anti wa in kuntum junuban fatahharu imbanga mweroteri muri mubere yokwero tulira mweroteredde amuberenga mugenda muna abo mubiri gonna ala wa huwa alghusl wa in kuntum marda aw ala safari aw jaa ahad minkum min alghaid aw lamastum an-nisa nayate mwana wote imbanga muri balwadde obanga muri batambuze obanga embere ne batuse ko nembanga mugenze mu mbere amwe yobufumbo na ne bachalaba mwe ne mutalaba mazzi ngate mu ina mazzi muberenga mutayammama nettaka mwana watu eritukula. Allah yatukiriza mweno aya kitegeza ettaka yitukula natulaga nti mayuridullahu liyaj'ala alaykum min haraj. Allah tatuwagaiza kuberanga atukaurubiriza mu dini wabula atuwe ulire dini ya feberenge twanguira tusobola kuberanga tumsinza Allah subhanahu wa ta'ala nati Allah subhanahu wa ta'ala watyo yalalika wudhu mu Qur'ani nti tuwe wudhu yalalika Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yashitibwa kuberanga tunaze byenye byaffe ne mikono jaffe ne miguru jaffe badu Allah tabaraka wa ta'ala na tulaga nti netayammam nayo Allah yajikiriza obujulizi bwetuina kuva mu Qur'ani kuba nti Allah subhanahu wa ta'ala yakiriza okuberanga tutayammama. Ate muhadithi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alagiwa nti ju'ilatil ardhu kulliha li wa li ummati masjidan wa tahura. Twalagiwa nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga muhadithi eno nti enensiyo na wansi Allah subhanahu wa ta'ala jifu ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kibina ache nga watu kula nga watu kuvuansa wonna oboli ogenze mu Afrika ogenze bu Arabu ogenze wa wansi wonna watu kula beranga utayammama wonna esola wetu kirenga toina mazzi oganonyeze nene obensonga yine kwetiranga toina kola chi koze samazzi beranga utayammama kale echo abantu ba Allah subhanahu wa ta'ala webujulizwe tindo kuberanga twesembesa nobulala bunji nolwo kubanga akasera tikatukiriza kuberanga tubumala yobonna wakati ajma'a ahlul ilmi ala mashru'iyyati tayammum اذا توافرت الشرائط الى توافر شرائطه توافر شرائطه وبانغا ابمانيي باتوكيريزا كوبيرانغا ابمانيي بيغاتا كونسونغي نونتي كيريزيبو يوكوتاياماما كسوبانغو بولومبولومبو بوتوكيريدا ايا توغينا كوبيرانغا بادوبا الله تبارك وتعالى توبولابا بوينت يندالاج تينزو كوبيرانغا تونوليرا كوملامو غونو ايرا بو بولومبولومبو بوكوتاياماما نينسونغا ازيتوكيريزا كوبيرانغا توتاياماما insonga etukiriza okubiranga tutayammama obanga tufuna buzunga letukoze samazi yensonga eno yubahu tayammama inda la ajiza ni istimali ma okubanga tosobola kubiranga okoze samazi imali faqdihi obanga tegaliwo uganonyeza onogame kuba neiba obuziza ke muliranwa no tambulako nga tegaliwo okiriza mwana watu okubiranga utayammama oba olwo kutia ngo ino kutio kwa manyi okuinzo kutuka ku mubiri go ngo rwo bulwadde bwo ina ku mubiri go okirizo okubiranga utayammama au shiddati bard owa mwana watu obunyogovu nga bungi obire ebisere bimu bitutuka ku bitutuka mu mwana watu obunyogovu bungi nga okoze sama zio inzo kosebwa echo mwana watu tukirizibwa okubiranga tutafuna buzunga tutayammama nga tukoze sama zi kwa Nabi Muhammad sallam yatulaga nti alayka bisu'idi muhadithi ya Umran ibn Husayn ya gamba nti alayka bisu'idi tayyib fa innahu yakfika okufuna wuzu nga kwa tayammama chikumala ettaka ettukuvu chikumala okubiranga ofuna wuzu mwana watu wadu Allah tabaraka taala wasaati mazidu basti dhalik kati na obulombolombo obokufuberanga kututayammama kasoka aniya oyino kubiranga oyina intentioni okumalira mu mutima gwo kuina okubiranga we kulinti ogenda kutayammama wahiya niya tustibahati sala we kubiranga niya yegira ogireta mu mutima gwo nti ogenda kubiranga utayammama omale okube okutayamma kukirizibwa okubiranga osala kino okubiranga we kiri watayammama ibada kubanga tayammama ibada ino okubiranga niya obera nayo teri ibada yonna kujja kusinza kwonna kujahunga mwana watu intention ino kubeerawo
Kalombo namba kwa kubi al-Islam. Mwana watu waino, amuntu waino kubile nsonge na ino kumanga musidamu. Atali musidamu mkafi itakizwa kubile nga akole nsonge. Ato akola nsongenu. Ataya mama. Kwa kusatu al-aql. Ino kubanga mwana watu. Olimumbeda yeyo kubile nga utegira. Amagezigo. Gali mumbeda enunji etegira oburunji. Na yate mwana watu muntu atali mumbeda titegira. Ngomu laru. Ubange ya zirise. Oyo mwana watu. Atakiriza kubira nga ate mama. Atamyiz omwana omuntu asobola kubira nga yawula. Fara asihu min ghairi lmumayiz. Wahuwa man kana duna sabi'a. Omuntu atasobola kuwawula. Nti kino kibi obagano mazzi. Kino kikopo. Otakiriza kubira nga ate mama. Eraba manya bichiwa wachira bantu oyo. Ya oyo atali wa miaka musanvu. N'okudda waguru. Chitegeza ali wansi wejo ba manye basi ngokubira nga bakiraba yoyo nti myaka musanvu n'okudda waguru mwana watu oyino kubira nga oyo akirizibwa kubira nga ataya mama kalombolo makoko kubita adhurist imalil ma oyino kubira nga walabisewo obukosefu oba ensonga eta kukiriza kukiriza kubira nga tokozesa mazzi ensonga ino kubira weyo viriddeko kubira nga ogenda kubeera nga okozesa taka. Ne mwatu wetabeeraho batokkirizibwa. N'ensonga eziyinza kubeera nga bweziti. Imali adamihi amazzi nga tegaliwo ng'etwalabye falam tajidu maa fatayamma musaidan tayiba. Nga temulabye mazzi muganoonyezza eno n'eri mutambuddeko mubuziza kubaliraanwa bonna tebalina mwana watu eddiini yaffe yatukkiriza okubeera nga tufuna buzu nga tetukozesa mazzi okw'okutayammama. Ensonga endala mwana watu kwete vile kubira nga tosola kozesa mazzi al-khawf okutia okumubiri gwo kubira nga otusiwa ko bulabe ngo oba olwobulwadde bwolina oba obulwadde nga onafuna uzu obulwadde buyinza kulwawo kuwona katu okutya kuno omuntu kwayinza okubira nga yewulira mu mubiri gwe n'obulwadde ngo buyinza okubira nga bukere okubira nga buwona Sharia yafe ya beranga ekuta. Era aye wa inkuntu marudha. Wimbanga mulibal wade muina wabukosefu. Sharia yafe ya tukiriza kuberanga. Tufuna uzu nga tukozesa etaka. Kunsongeno. Ichidala ulishida tibard. Obango wabunyo govubunji. Na wawu wana watu sharia yafe ya beranga etuta. Sohaba aitiwa Amr ibn al-As. Nga webali murutalo urisalasil wabali mkuruwana. Ya gamba anti talamtu fila ila tibarida. Na wera anga nafuno kweru otelida. Mchirecho waduwa Allah tabaraka watara. Wanaringa ni murutalo urisalasil. Mumbere no sohaba nyumena gamba. Nena karu wizi wakubela anga nkoze saa mazi. Uroku wanga nalaba anga wenaga koze saa. Ngena kubela anga nyizo kufuno bulabe kumubiri gwange. Chena kola natea mama netaka. Nimbiranga na sala ne saza basohaba nensoali swala ya subuhi ne basohaba kale kunsonga ne tuba tulaba anti tuba tukirizwa okubiranga tu nga tuba tulabite tukosode ko samazi tusobola kubiranga tukozesa okutaya mama nifuna buzu okwettaka ayakuna tayammum biturabin tahur kuko tudayo karomborombo kano ka mukaga okutaya mama kwino kubiranga ettaka lyokozesa litukula na yate taka yuba telitukula mwana watu. Mwana watu obanga taka likuli okuliko. Obono nifuruko msulo gwagenzeko. Obobu chafu bonna tokizo kubira ngo likoze sa. Nga ofuna uzu kuno kwa kutaya mama. Chovola banti ensongeno. Usira mbu wajikatiriza nyo. Uro kubira nti. Allah subhanahu wa ta'ala tayagara kubira nga atukalubiriza mudini ya fe yobusiramu. Kupoyi nchenda jetuinzo kubira nga tutunulida. Kwensonga yobude tubiyita mu buyisi mangu mu butulati tayammum ebintu ebyonona tayammum byebiriwa byebino yobutul tayammum an hadath wa hiya alashiya allati tufsiduhu wa mutulatuhu thalatha byebijonona nayo banga tokirizibwa no banga okutayammum kukuweddeko ina kubenanga otayammama bupia yobutul tayammum an hadathin asghar bimubitulati aludhu. Chona chone chono na wuzu. Wuzu ya mazi.
jofuna na amazzi ku mubiri gwo mwana watu era era kyonoona okutayammama kuno okwettaka okufuna obuzibu okwettaka obanga mwana wa obanga hadath akbar oba ofunye embeera yanga olina kunaaba weeroteredde mwana watu obanga abadde otayammamye okumanya okutayammama kwo kugenze tekuliiwo olina kubeera nga oddamu bupya oba olina kunaabanga nga otayammama bupya. Kale ensonga eno nkulu nnyo okubeera nga tugimala nti kyonna ekyonoona wuzu era kyonoona okubeera nga okutayammama nekubeera nga tekuliiwo. Ekirala ekyonoona okutayammama wujudul ma kasita amazzi gaba nga weegali oba tokkiriza okubeera nga okozesa ttaka n'otayammama. لقوله صلى الله عليه وسلم فإذا وجدت الماء فأمسه بشرتك نياته كستوفنا مزي بيرانغو وكوزيسا نو فنغو فنوزو وغاتيكا كمبيريغو چيرا جزانتي ونوالي مزي نغو ودو ينوزي يتمام كتمام وكوكوغيندا نو بانغو ينا كوزيسا مزي إيراكا ستامزي غبيراو نغو ودو تيمام يه نغو ينو سالا نو تفنوزو نمزي مانا واتو eswalayo eba erika kabuza tetuuka kitegeza nti olina okubeera nga okussa mazzi wegabanga weegali nga galabise. Zawali ludhuru alladhi min ajlihi shuri'a attayammum min marad aw nahwi kasobanga excuse ejowadde olina eyobulwadde oba okutya oba okwa empewo obunyogovu bungi kasoba obunyogovu bugenda oba obulwadde buwona manya nti tokkiriza kubeera nga otayammama oba okutayammama kwo sikuba kuvuddewo oba olina kukozesa mazzi kuba kwonooneka ne kuba nga tokkirizibwa kubeera nga okukozesa nga osaala ng'olina kukozesa mazzi ako nakyo kikulu nnyo omwana wattu okubeera nga tukimanya. Almas'alatu rabi'a ku pointi mwana wattu kye tuyinza okubeera nga tutunuulira ku mulamwa guno ogwattayammamu wa sifa tutayammum tutayammama tutya nikikulu nnyo okubeera nga tukiyiga wa kafiyatu ayanwiya thumma yusammi engeri gy'ofunamu tayammam kwe kubeera nga ofuna oleta intention mu mutima gwo nti ogenda kubeera nga ofuna wuzu okufuna wuzu okwettaka womala okubeera nga olina okumalirira okwo mu mutima gwo n'osoma bismillah wasoma bismillah ebibatu byonna obissa ku ttaka omalubisa ku ttaka mwana watu wayadhribu al-ardu biyadayhi darbatan wahida wa okuba wansi ebibatu byo olukuba lumu awo nobeeranga omalubisa obukuba ku ttaka nonaza ekyenyi kyo nosimula ekyenyi kyo awo omalukusimula ekyenyi kyo nomala nosimula boti ebibatu byo awo nno mwana watunga tayammamu ojimaze tujita mu bufunze tutinzo okulaba mu bujulizi buno hadithi Ammaru anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama hadithi ya Ammaru impamfu na mahallu shahidi tugenderemo okubeera nga tufunamu ye mwana watu ye yakoze yali ye tamanyi bya kubeera nga amanya amanyiwe batayammamamu yali evulungula mutaka sahaba ono nga tamanyi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam gamba innama kana yakfika an tasna hakadha fadaraba bikaffihi darbatan ala al-ardh bichari cha Ammaru chabade chikumalira okubeera nga okuba kutaka neibatu byo nona no simula mukyenyi neibatu byo nobikola bwoti awo no tema muyonga yeyo etukiridde ne sikwe iwa mutaka kale mwana watu yeyembera yokubeera nga tutayammamamu okubeera nga emikono gyo ebibatu byo bikuba kutaka nosimula mukyenyi omulundi gumu obikuba kutaka omulundi gumu nosimula mukyenyi mu maaso go mukyenyi nomala nosimula bwoti n'ebibatu byo nosimula n'ebibatu byo awo nno mwana wattu nga kutayammama kutuukiridde era nga omaze ensonga eno bwatusaba Allah subhanahu wataala abeerenga agitusobozesa okubeera nga tugimanya abeeranga n'emirimu gyaffe akiteeka ku minzaani hasanatina yawmal kiyama tulabe tayammamu gyokuba wansi ebibatu byo n'osiimula mukyenyi n'ebibatu byo bino n'obisiimulako awo nno mwana wattu nga tayammamu ogimaze ng'ogenda kubeera nga otandika okusaala
tukomekereza ensonga eno saba Allah abeere nga tusasula mu bulungi وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته